je bali ku mkwano kale wonyo myenyo kuma yimbo omuntu abadde akola ne cats ngoli mu grupu ya cats nga gwo musemba gwo mbererawo sawa zino kijja kitya ate ng'otugamba nti wakyusiza management. Well, I don't know what to do. So I work in a more takanya, cutting up, posing up. But she did. The posing, I'm very excited. I'm very to call her Majesty. Majesty, we are all busy. Nasina management. Kati wagenze muchi muchi bina chu. Management, but it's a last call. What's it? Last call management. Yeah. Well, I like this bagala kumanya. Gwe ekyakujja eri tosubira nti neno kijinza okujjayo sinze yavaayo nga mwekugambye. Tukumanyi ng'eyali ayagala nnyo kati abantu abamu bayinza okuba nga basuubira nti wagwamu naye omukwano edda yali kyali wange nnyonnyonnyo yanjigiriza ebintu bingi mu industry nga yali simanyi nga yanjigiza ne self control because ebiseera ebimala nakatandika okukola naye nafuna nnyo bullings bingi social media nga bambuulinga nanga amashamu kyo olina okikola buli kyonna kukontrolinga buti ogamba yanjigiriza ebintu bingi nafuka mukwano gwange nnyo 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 naye tetwaite to exceeding that era tangamba nga kino kisukkaawo ku mukwano. Kati gwe yabadde akitegeddeko nti wafunyeyo management empya watya kati agenda kitegeera olwedda akulaba kati watya agamba nti nzirize sente zange zenateekamu kikiwa nti asobola gwe omuyini yantika kupoozi kati omuntu akuteeka ku poozi omwezi ne guyita oba oguli ne guyita gwakusatu ne guyita obeerako so oba olina linda mwaka mulamba ate oba olina ogenda mu maaso okitegeera sinzira vaayo omuyini yasalawo n'agamba kasituke tupoozingemuko. Kyokka okyatinga muko naye omukubirako kasimu kyatinga naye bya hai nalaba statasi yange nalaba mundi kusatasi nagamba nice nange bwe ndaba statasi nenyumi yange mugamba nice tekikyatinga nyo kiri awo kyamaanyi kyatinga kunyumi nkyala wakati obadde omuyinako omukwano kyo ekyali kyakuleetera ekyo tugambe nti yali akuwalana nti wali oyagala bbaawe oba abantu babeera busy like naddala abayimbi tubeera busy tulwawo okumiitinga awantu oba byomu aba ne programs ze twayiye situkolera ku studio yemu naye ngera ngenda okugendayo nakoze program yange naye agenda okugendayo nakoze program yeye so tetwafuna nyo time we didn't connect connect mambo yaffe kusanga senga watwaconnectingako bane tubeeraku fenna twandibadde bakyali kuva lwe watandika management yene empya olinayo kaki well management empya so far tulina video ya fume latest bagita Ronaldo kweri wonawona ku media platforms zonna bagita Ronaldo ku YouTube channel yange kweri ShamiKG official basa okunfana ku Instagram Twitter wonna ShamiKG official wonna sikuba bagita Ronaldo tuwelezeyo kapera ankwasa kandoya omulamu obusoba ontwala jovena nengolola masoka olabika ng'eyagudde mu mukwano lwaki ogera bwoti olwo oluyimba lulabika kubanga olina gweoluweereza anedda nyimbira bafaani bange yes abafaani bange bangi bali mu mukwano era bangi bampeeza ku challenge I'm so grateful njagala okubeebaza nibali kwagala ShamiKG nongera okwagala ShamiKG ShamiKG waliwo sente zaze zabaddenge z'abapromota n'abayimbi
nti sawa zino abantu bayinza okubanga balowooza okuzigabana wenga gwe wandireesa kiteeso kiba ntizigabanyenga mubaalizi bawadde batya essente ezo abayimbi bona balina bamanaja balina kuyita bamanaja yes nibayita bamanaja ne bakola meeting kubanga abayimbi abimba ebiseera ebisinga baba nefujjo naye bamanaja baffe babeera sokka mu kusinga abayimbi kitegeera kati balina kuyita bamanaja ne batuula wamu ne bakyogera ku mayogoengeri gye bagenda okugabanya amazzi ku ssente nze situnuulidde nnyo kubanga ebintu bya Uganda obimanyi biba bimwana teyanziza kale